Omuyimbi yenna akyesimbamu Dr. Jose Chameleone, manya kino nti oli ku bibyo. Omusajja ono yayongedde okkakasa ensi nti ye legend oba y'omu ku ba legend be tulina waneno mu ggwanga erya Uganda. Bw'atandika okukonkona endongo ne waba takutte ku nnyimba ze yayimba okuva 2008 okutuuka waggulu, mwattu asobola okuggala ekivulu nga buli omu atenda ate ng'era buli omu anyumiddwa. Ono yakonkonye abantu endongo era waneeno yavudde mu ddwaliro okusobola okujja okusanyusa abantu be oba abawagizi be, neero tekyamulemesezza kubasanyusiza ddala ng'era w'abadde atera okukikola. Mwattu yayimbidde ddala bulungi nnyo era oluvannyuma ne yeegattibwako muganda we muto we Wizomanizo. Era waneeno baggadde show mu maanyi, baggadde show mu mizira, era buli omu n'avaawo ng'asiimye, buli omu n'avaawo ng'atenda. 07096658052 enamba gwena wenna atawanyizibwa obulwadde oba ulcers, naawe ali eyo ng'otawanyizibwa omugejjo. Omugejjo nawo bulwadde buleeta pressure, ate era nammwe abasajja nga muli baluyongoyongo osobola okuyita kw' enamba n'ofunira ddala eddagala erigenda okuyamba okutereza amaka go. Kale katweyongereyo n'ekivu kya Dr. Jose Chameleone, era nga wano yalangiridde show egenda okubeera ey'ettabbu saidi zaawo erugogo. enjawulo nti n'okujja wano nziruse mu ddwaliro oli mbadde mulwadde lwadde ne ŋŋamba nobajja kuono n'ebima by'abantu kantuukeerwa mpaka noza ne zikkanyo yomuzira wairo so nja tukubira embeera eyo kasatuze bakwano bange happy new year bwenyumba gamba kome nakyo Yeah.
Oza tulikiri sana Yode nusibi malako Yeshi mayeti kwa gano kufa baby Kasi Kona mwone tesa ni tesa ni tesa ni tesa Kasi Kasi iso ni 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 Hey, Wanita, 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 w
kira Rati dode no yonge wefuta Ora mane bora chora Fomu chibuma Abe munge ye Wanika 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 I love you Shire no That's why I buy from you. Come back, come back, come back. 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 Come That's why I pray for more. Hey, hey, but Robert, Robert, China. Blessings. Okay. Bane njamba juki sete na kuzo mwezi. Bane njamba juki sete na kuzo mwezi 12 August. Tugena kumena lugogo mulete di guanga moje. E na kuzo mwezi na 12 meka? August. Kale wane soa gena suri na kuona. Soa gena maso wa seba zaba hibi wuna wa diwano. Obukano wa B2C. Naba hibi ya baimi deonge vichinji munguanga ino wa divanji. Obukalo wa Bebe Cool was a sari. Obukalo wa Eddie Kenzo. Black, you ready? Obukalo wa Bobby Wayne Shibanda. Sisola wa Buteva so group jivaita. Ready and Wiz, obukalo wa Buriwa. Combination, a good time in this
Let me tell you.
Family, thank you. Wisdom and Niza. Welcome to the good life, Anthony. Security and now the security and our one. Kulibakali Oscar, then Jeff Security One. Jeff Security One, then your security man. Team Leon Island. Come back, I said, by your Jaribu to come and come at you. Yeah, man. What's up, man?
tuli bongwa basinga bantu yaba basinga dayo nzala tunai babu fada wani kama moyo wanika hey wati tukana jana That's why I